bagamba okalya ddakaddadda buli kintu kyokola kibaako okusasulwa. Mwategeera ennaku ezo Buchanan bwe yavaayo n'akuba yene ttiimu ye ne bakuba Rock Giant MP ne Kibooko nga bamukuba mu lwaki yeeyita ghetto president, kwali kumenya mateeka n'okulya mu kyemuyita ghetto nation olukwe. Ebintu byatabuka bino byalinga ebyokusaaga naye byatabuka. Buchanan avuddeyo ne yeekubira omulanga oluvannyuma lw'embeera okumutabukako mu ghetto ewansi. Buchanan avuddeyo n'asaba gavumenti emuwe obukuumi, emwongereze ku basajja abatendeke aba city bongere okuba nga bamukuuma. Agamba nti ennaku zino embeera temutambulira bulungi olw'okuba nti avubuka b'omu ghetto banyiivu gyali era baagala okuba nga bamutuusaako obulabe saa wonna. Buchanan agamba nti amaka ge gaaniriza abantu bangi abavubuka ababeera bajjayo okujja bamwebuuzeyo ku nsonga ezekuusa ku pulojekiti za pulezidenti ez'enjawulo ze yabawa. Naye munnange agamba nti atidde ali mu kutya kubanga anytime bayinza omugajambula abantu banyiivu kuleba ebyaliwo. So kasaba agamba nti kiteetewera ebyokwenda bye tebimala, ayagala gavumenti emwongere ku bukuumi. Ndowooza olaba misuse of power, nti osobola okubeerawo ng'oli w'amaanyi nga ensi ekulaba bulabi ng'oli okola ebyokola emirimu gyo ng'oli oke teryakunyegako teryakusumbuwa oba okitegeera, naye n'ogenda ku makya n'osala lines n'ova ku mulamwa n'omanya nti abantu balina amaanyi era abantu basobola okunyigiriza ne batya ku kisenge. Emabega Buchanan yabaddewo ng'akuba ekintu kye mpola nga ne bw'atambula ng'ali yekka saawa mmeka ez'ekiro teryamubuuza teryamunyega ate Buchanan kino oba kiri. Naye ebintu ke byagenzeemu misuse of power ke yabitaddemu okutulugunya abantu n'okubaviira mu mbeera ate lwe yategedde nti things can turn around. Amidi stinga ina powers, ina sente, embeera zokyuka takyali bubi ate kati geta agitya ku lw'ensonga nti ate be bamukwasa okukula embeera ate yaddamu kuba kuba Kibooko. So awo embeera ne bange mutabuseeko, ndowooza olaba nti amaanyi g'abantu gasooka okukyusa buli kimu. Okitegeera kati essaawa zino omuntu eyeti yeetaaga kubeera n'aba poliisi yadde wa kasaali kati ali mu kusaba counterterrorism amukuumi alimweralikivu agamba nti mutuufu avubuka bajja kumutuusaako obulabe ate bamulemesezza okukola emirimu pulezidenti yamutuma nga presidential advisor ku nsonga z'ebya ghetto. Ndowooza olaba kiba kita misuse of power. Buli woteekawo bad conduct mu community, this is what you face. Oba okitegeera singa teyavaayo okutabukira abantu, singa teyavaayo okwongera kukolesa buyinza bwe nga ye bwali a presidential advisor, singa osanga bino tebiriwo naye kati wuyo ali mu kusaba protection bw'ate kati aba ghetto bamwefuulidde. Okitegeera so sometimes tuyinza okanitumanya nti mutuufu entebe ogirina naye ogirina ku lw'abaani, ogirina ku lw'oyo yagikuwa oba ogirina ku lw'amaanyi g'abantu be bakwasa okuliddinga oba okitegeera. So at any cost n'osigala nga buli bakakkamu obuli kye tukola, buli w'obeeraawo n'otabeera mukakkamu ogenda okubaza nga this is what you face. Kati akyasobola kuzunga ng'ali yekka, yeetaaga okuzunga ng'aliko abamugoberera oba okitegeera. Kale no ye mukulu Buchanan bw'atyo embeera gy'alimu alabika nga kati ali mu kutya ebintu tebimutambulira bulungi abirowoozaamu tabitegeera yeewuunya what next, asaba government emuwa obukuumi. Kale no this is story eyokuyigirako nti akuwadde obukulu newakubadde bakuwadde kulya naye ataba takuwadde kujooga aba akuwadde kukulembera bantu kati wuuyo newe ayagala kuddukayo olwokuba bantu bagala mulumba mukuba Kibooko bagala musasula biri byakolaani byakola Rock Giant. So anyway katumusabire bapote bamwesitute neemukuuma.